All right, oli ku Ugandan lifestyle mujye baliko jimukola. Ah nabagamba politics and entertainment bichasola kwa ukana enaku sinuti chakola entertainment wabula tukola ekitibwa polytainment kubanga music and politics and entertainment have merged bafuka balongo lwaki oluvanyuma lwabayimbi okulumba politics. Bobi Wine yabikula ekintu kino nakisajjula era kati bayimbi ba presenter bani bonna bepikira bifo bya parliament na bya LCs ezenjawulo. Karugene straight kuomu kubana bawala bakola ku TV amanyikidwa nga Anatalia Oziru. Ono ye mwana omuwala amanyaga matufu ye Nambozi Aneti erinnya Anatalia Oze mweliava. Omwana omuwala ono abadde kimanyi nti yali musomesa era nga ku university e Makerere yasoma literature. Ogwa kitegeera she is a teacher by professional. Na iyo mwana ono agamba nti yejjusa kuva musomesa kufuka journalist oba TV presenter. Agamba nti emukubi yali akoze mbulamu bwe ne decisions ezimu ku ziyali asazeewo mu bulamu bwe kwe kufuka journalist kubanga mwasobodde okubanga akufunira achievements zonna ez'obulamu z'abadde ayagala wano mu kikwatagana ne media mwajje buli kimu ky'abadde anoonya. Omwana omwana ono tuokumumanya obulungi twamumanyira ali ku program gye bayita Live Wire gye baatandikawo ku TV eyo yagiranika ne Mune Zahara bakikwasaganya ne bakikuba for some time ate bannafa aba NBS ne babatuwala ne babateeka ku show gye baakuletinga gye bayita nga Uncut Kalakata gy'abadde araninga. Eyo nno gye yatandika ne project ye ayina project gy'abadde ayigirizaako abantu okusavinga ssente. Eriya wedigiyo ejadja running ngenya ndabide mu kunenga ajirina zo yomwana omwala Anatalia nembera ze ziliyo za corporate simu samafu nyo ali very corporate embera ze omulaba nga muwala wadala. So bwacho java kuvudde ku TV nasala balumbe politics eranga yali agala kujanga MP wabavuka mu central neni wamugamba wogenze wanene wetagawo paper oba pesa nga tamuinamu kwe kusalawo n'agamba wa kayepikire kyanaamalawo n'agenda ku bwa Lord Women Counselor mu Lubaga North mu magendo okugira era nga yamadde okunominatingibwa buli kimu yakikonfaminga dda ne posta zaafulume zono omukyala Anatalia Oziru Nambozi Aneti ajja kubanga ekintu akikwasa nga she's a very bright lady olaba nga muwala wavunaanyizibwa muwala mugunjufu you know she deserves it asobola okubeera counselor era nga agenda ye ne manifesto ye eraga nti agenda kujalwanyisa unemployment akendeze kubula ly'emirimu mu bavubuka then ate abayambeko ne kukimuyita poverty alleviation oba okukendeza ku bwavu obusukkiridde mu batuuze binaddala abeerubaga ye mwana omuwala ono. So sometimes it's good okurealizinga ky'onooba katono yasoma busomesa naye agenda okumaliza ng'ensi mukasuse mawulire bwe muteeka mawulire yo gyafuukira omuzibu up to date naffe ensi yatujja gye yatujja etubalira mu blog ate mu bulooga muno mwova nosika n'abantu ab'enjawulo yino bingi byosobola okikoleramu oba kitegeera. So sometimes togaana kukyuka nambeera ebereze bw'olaba kyokuba kigaanye kyusaamu oba kitegeera bw'obadde mu kubiwa nago ng'okyukamu ng'ennago gikubiraku ku sayidi endala okitegeera bw'obadde onnakako street kyukamu nakusimu olaba oba tebiyitambule oba kitegeera. Hey, so ensi bwetu bwekyuka enswa bwekyusa envubo nga naawe okyusa amaaso oba enswa bwekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo ndoza lwogera olutuufu olunogerebwa n'ono yasalawo n'akyuka ne situation era ogenda okumaliza nga she has become someone very important in life afuse omuwala owakabi ow'amaanyi ate owaddala.